akabonera akalaga nti omupiira wakati w'ekika ky'empindi nenga byensamba gubadde gwa kunyuma beba wagiza balabikidde nga vibe ziri waggulu era buli omu ekivuga abadde yayise nakyo omubadde abakuba engoma vuvuzera firimbi ate nga n'ababadde tebayise nabyo tebalemye kujja nga beesiga enduulu Gamba ndi mulime mwanyi. Kakao wabakaita kofi. Omukuba sinzo okuchamula abawagiza abadde amanyiddwa nga Kamodo. Olwengeri gy'abadde afuuwa mu vuvuzera nga agitaddemu n'ebirungo. Ekiviriddeko n'abayizi okutema endongo nga balinga abazinira ku luyimba lwa Zigido. Omupiira nga gutandise abawagizi b'ebika ebibadde bitunka buli omu alagiddewo nti byazzeeko si bya muniino n'atandika okuwagira mu ngeri gy'alowooza nti ye n'aviirako ttiimu y'okuteeba ggoolo. Waliwo ababadde bafuuwa emirere mu ngeri y'okwesoomooza. Bwe gutandise buli omu n'alaalikirawo munne ggoolo z'abadde agenda okumukuba. Omupiira guno engabi egenda kukuba ggoolo bbiri ku emu. Empindi tulyandye. Kugambye ejjange leeta mpindi tulyandye. Nze ndi muwala wa Nayiga asaddira ngabi naye mpagira ngabi kuba mamange wa ngabi. Kyo empindi mmere ya ngabi tugenda girya tugikaaye. Guno omupiira engabi egenda kukuba ggoolo zisatu ku bwereere. Embuto okuva mu bawagizi bakira evuga kyokka n'abazina amazina babadde tebazikiza era kituuta akabanga okukakasa nti babadde tebalinyiddwako mmandwa abaana abato nabo obuvuzera babadde bazifuuwa nga balinga be basuubiza ice cream. Ntuuta akabanga nga neetegereza obunkenke obubadde mbawagizi wakati ng'omupiira gugenda mu maaso era akkiriza nkulaga omupiira guno engeri abawagizi buli omu wedda gy'alagirira abasambi nawe wayagala bateebe eggoolo. Abaana b'amasomero bangi obwedda obuwagizi bwe baba booleka nti babadde bafiirawo ku bika byabwe ate nga n'abalala obwedda bawagira bya bannyaabwe. Okumanya omupiira guno gunyumye abasiraamu eswala ya aswiri kasita essaawa yaazo etuuse bagikwatiddewo era olugimaze vuvuzera ne badda mbuto okuzikaabya engabi kasita eteebye eggoolo. Abawagizi b'empindi obwedda abawaga babadde nga be bagambye nti musirike Yesu wuuyo ayitawo era kibatwalidde akabanga okuddamu okuwagira nga bakizudde nti ate be balina okuzzaamu abasambi amaanyi nabo batebe. Musajja mukulu ono obwedda akuba embuto okwekutula era nga muwagizi wa mpindi kyokka bw'ategedde nti tegenda kuwangula n'asala eddiiro n'awagira engabi. Sinakuwagira naye noonya gaapu endala naye nga ne musajja muganda yeddira engabi tegera nagabanyizibwa mu bika byonna. Okuwagira kwonna ab'empindi bakulekedde ab'engabi era omupiira bwe guwedde ne babeetondera okubasonyiwa omubadde n'abaami abeddira engabi kyokka nga bakyala babwe ba mpindi ekibaleetedde okweraliikirira baba nabateerako ekyeggulo. Kati okubeera mu kibanda n'olaba emipiira gy'ebweru endiba ebadde wano enyuma esinga neya mesiji asamba. Ab'empindi ng'omupiira guwedde nkanze kubeegayirira boogereko nange kyokka bagaanye nga bagamba obudde bubakutte bali ku bwangu bafulumye ekisaabe nga balinga be bagambye nti abange mufulume mangu ekisaabe bagenda kukikozesa birala era kati osaasira ow'empindi nga te muwagizi wa Vipers etawangula kikopo ebweru w'eggwanga nga wagira Arsenal yakoma ku munaabo ne Barcelona gye batimpula okubula okugitta ne mbagumya nti nsobola okutegeera kye muyita mpaka sizoni ejja. Ronald Kitanda, BBS Telefina, Agesigika.